Zai Badjo Events, songa ndese lero siri musanyufu zizekuta asagwanga. Gwa buli muntu yana wene ale moyo nobuyiza kugwanga lino ate katundu yatuwo buyiza boku baba nanyini gwanga lino. Njagala osoke webuze abagala obukwato obuyiza. Ndayira amazima ga Katonda muguru. Tali agenda kujjako President Museveni. Ekyo nkiddamu obo kubiri. Alafu abasiru mujja kuvuma. Abagaji mujja twala ebigambo bino. Abagwagwa mujja kwogera bye mwagala. Bannayuganda njagala tubeeremu amagezi. Bannayuganda njagala tuggule entwe. Kakati ensonga eddala esinga ddala okunnuma. Ddala bwe tuba nga twaliwo opposition nga twagala kujjako Museveni. Omululu okweyagaliza n'okubulwa omulamwa ogujjako gavumenti ya President Museveni. Obukakafu obulaga nti opposition teyeetegese. Bannanga bannayuganda bagenda kwokya abantu wano. Nga mubalimye mwabagenda okubaleetera change. Ne olw'okuba nti opposition business. Olw'okuba nti mufunamu ssente. Olw'okuba nti mwena mwenna muli mu business temwalabawo kizibu kimu nti President Museveni y'alina ssente, y'alina emmundu, y'alina electoral commission, tosobola kulwanyisa muntu bw'atyo. Lwaki abantu mubasiriwaza nnyo ne mubateekamu essuubi ne mutagenda kubatuukiriza? Kaakati nno bannabyabufuzi mbabuulira, mugamba abantu nti mweze kubafera bufezi, muyiseewo ddiiru zammwe, temuze kulwanirira change, temulina gye mutwala President Museveni, kino nkirayira nga Badjo Events.